Eri ttaka lyo mugenzi John Kamya lisangibwe Bukondogolo mugombolola ya Kakindu mu district ya Mityana liwezaako mailo namba wabula wetwogeri yalisigazaako yika 16 ng'eddala abamu ku baana n'abazzukulu b'omugenzi baalitunda dda nga tebasose kwebuuza ku bannaabwe. Saba kumusomera ku mutwe gw'ebbaluwa oguyita olukiiko luno katono eti twakusomedde wa saba ddewo ne bonge ne balambu lira katono mukulu lira katono Enyumba y'omugenzi erimu abaana abasoba mu 15 wabula nga buli omu alumirizanga bw'atamanyi ku byakutunda ku ttaka lya kitaabwe ekireeseewo okukubagana empawa mu baana. Ne mutu suri leban, mwevali nyuwa sewo, tu simi, nikoze uroji. Mutu suri leban, at the end, sima iki nadako. Jiri mu bajaji ya wawa sato. Yes. Bagabana, obati bagabana. Abasenza bali wangalirako batanze okufuna n'amabaluwa agabagoba ku ttaka lino kyokka abamu bagamba bamazeeko emyaka egisoba mu 6. Mu lukiiko oluyitiddwa enkyaleero abooluganda baganye okukwatagana kwani omutuufu alina obwannannyini ku ttaka lino bwe bati ne basomerwa n'ekiraamo. Kati kyeva omusajja yagambye nti basikootazi babagoba naye muli bantu kubanga eddamu eryagamba agamba babajyangako obusuulu Kiwangi kafisha isokula wakati wanu walinga wafuka matungu. Nenga banda tubalina. Ataba sobo lewe kubela kuchi. Zisa krizi kanya na loya. Wanga loya chako ze kuchaloku. Kutuwa aletaka. Mzee na tigere kanya na. Soke njini njini. Kutuwa aletaka. Nukuwa manyo wana lisu wama inakuwa manyo. Na hiyo hati wawa lwe mitake na bulunji wakati wabu ababi na yono ne loya. Jesima hii tata ashunye nyore bulunji. Empiranye eri wakati wa uta Edward wamu ne Augustin Chirumba nga esente bw'ekyalo Bukondogolo. Olukiiko luno lwetabiddwamu abatuuze wamu ne abasenze abali ku ttaka lino wabula obwedde alukubiriza lutuuse lumutamira kuba obwedde buli lwagezaako okunnyonnyola abatuuze nga wabera abamwambalira. Tabalonda bulungi wa bitubalonda nti gundi Omuntu yenna ali ku kibanja kuno kamba tegeeze teri muntu agenda kuva ku ttaka. Wabula uta Edward alumiriza nti yalina obuvunaanyizibwa ku ttaka lino nga yeesigama ku ngeri ekiramu gye kirambikiddwamu era alumiriza nti enkiiko ezibadde zijja nga zituula buli kaseera yeebale tebamukkiriza kuziteesezaamu nga bamuvuvuba. Gye biggweredde nga batuuze wamu n'abasenze balumiriza muganda wa Lutaaya Augustin Chirumba okutunda ettaka lino nga tafunye lukusa okuva mu banne wamu n'okutandika okuligobako abatuuze abaaligula ku mugenzi. Si mwana wa John Kamya tayinza gavana ttaka lino nga sina gavana n'okutunda n'atunda kati bwe ngenda mu lokaso ne ngamba nti tulina benefisi yawe gwesitegeera bamuggyeko omusaayi agenda kukola atya mpaka gye kuliakuweka obujulizi nawe omuleteo omukolera assignment ndinakukkiriza okuba esteti ya kitange nganze musika mwe woofiisi zaffe bwe mutuleka awo ne mutusuulira bano mwebale nnyo basibo tusiimye nikoze bulungi mutusuulire bano. At the end, sima iki nadako. Olukiiko luganya okugwa mu mirembe era mukwamuka Lutaaya olekeddwako abamu ku batuuze nga akutte olukoba n'atandika okugabanya poloti okusinziira ng'ekiramu bwe kirambika. Okusindika wa kanso kanso kyamanyi naye afuuse wabikonde kakati tulwane nani mwana nono oba nwane ne wabula Chirumba ayogerwako mu lukiiko nti labiseemu era mukyala we alabiddwako ng'awerekereza ebigambo eri abapima nga kwoteeka n'okubakolimira. Amazina ganyini? Mwana yafa. Mwana katomba jari. Ono nanyini gulu. Jari.
Aboluganda bano balumiza mukuru wabwe Kirumba Augustine okubalemesa okujjanga mu lujjala kitaabwe ebijja ne bituuka n'okuzikira mu nsiko nga n'ennyumba tagikkiriza muntu yenna kugiyingiramu. Kiyenje Moses, Delta TV, Amasukkulumu.